mkutu gwa Ugandan lifestyle anze sega wa Murishid webuzibiddo unako lwaleero mkulembeze gwanga asazeewo okuwummuza abakulu basatu mu kitongole ekya KCCA. Entabwe nonno evudde kwebyo ebyatuukayo sayirize ye kiteezi KCCA gye yali etwala kasasiro. Wiiki gye tukubye emabega era bakansala awo aba KCCA basobola okubanga abeekalakaasa abamu nga olukongola olutadde ku Erias Lukwago Road Mayor ate abalala nga bagamba nti Lukwago talina musango abakulu be balina omusango. Ab'oludda oluvuganya bazze nga boogera ne bagamba nti wabanga waliwo ekisobyo ekyakolebwa gavumenti ky'ekiseera eveeyo ng'ekulemberwa omukulembeze His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bagambe nti ono yali avunaanyizibwa ku kino n'ekino n'ekino basobole okubanga babagoba oba babafuumuule babawummuze sinakindi okubasiba. Kati omukulembeze w'eggwanga kwe kusalawo andooza ng'asinziira ku kunoonyereza okwongedde okuvaayo wano Office of the Presidency ne basalawo okufulumya omuko gw'ekiwandiiko era nga kirimu obubaka buno wammanga nga bwe ŋŋenda okubukusomera. Ebbaluwa eno omukulembeze w'eggwanga asazeewo okuwummuza abo ab'oku ntikko era nga okunoonyereza kulagira ddala balina okubanga be baavaako entabwe oba be baakola obulagajjavu. Era omutwe gw'ekiwandiiko kino kugamba bwe guti: President Museveni dismisses KCCA top officials following IGG report on Kiteezi landfill disaster. IGG atoogera ku mukyala Betty Kamya. Kitegeeza nti be basobodde okubanga bakola bukoberere bafune obukakafu. Ofiisi eno ya IGG ekola ebintu bingi nnyo, enoonyereza ku buli bw'enguzi n'ekola n'ebirala, naye ku mulundi guno eno andowooza obujulizi bwesobodde okubeera ng'ereeta buyambe kinene nnyo mukulembeze okusobola okuwummuza bano. Era wano ne baddako nga bagamba nti in a decisive response to the finding of the Inspector General of Government in brackets IGG report concerning the Kiteezi landfill disaster, His Excellency the President of the Republic of Uganda has exercised his constitutional authority under Article 172(1)(a) of the 1995 Constitution to dismiss several key officials of the Kampala Capital City Authority in brackets KCCA in the public interest due to significant evidence of criminal negligence. Omukulembeze gwanga ng'asinziira ku semateeka eyateekebwawo 1995 ennongoosiza gye baakola, obuyinza bumuwa okuwummuza, okugoba oba okukwata abo bonna bonna abeenyigidde mu bulagajjavu, mu buzzi bw'emisango n'ebirala. Era obuyinza obwo bwakozesezza okuwummuza abantu baneeno abasatu mu KCCA. Era bino okubikola nti asinzidde ku ebyo IGG byasobodde okunoonyereza ku njego eyabaawo. Kati wano ne bagattako ne bagamba nti the president has dismissed the following KCCA officials, bano wammanga bebawummuza oba bebagobye. Asooka Mrs. Dorothy Kisaka. Dorothy Kisaka ye Executive Director owa KCCA. Owookubiri ye Engineer David Luyimbazi, oyo nono nga ye mumyuka we. Owookusatu ye Dr. Daniel Okero, ono nono nga ye Director of Public Health. Abo be basatu abawummuziddwa oba abagobeddwa: Dorothy Kisaka, Idi
Ingenia David Luyimbazi umumyuka we ne Daniel Okero oyo nononga ye director of public health kati mumbere yemu erecho wale wanachigama nti the IGG's report clearly outlined the severe oversight and negligence exhibited by these officials. In light of these findings, the president has called upon the Criminal Investigation Department, CID, and other crime management agencies to thoroughly investigate the matter further. Chilegeza nti, okuno onyeleze, kucha agendera dara mumaso. Temuroza nti nobi wende. Basha akole ya dara okuno onyeleza, kubaba neno bagobeddwa ne hatero kujuzo weyo ngero okuvayo. Osanga basobola okubaako ne bebaggalira. Project yekiteezi mu budget ebadde efuna obuwumbi buna mu bukadde 10 kiregeza okwo kuliko mu mbalirira baazi de matemati kuliko bi grader ebyali bipangisibwa excavator bichi kugula malamu n'ebirala okiwulira kati embalirira eno balina okwongera okuginoonyerezaako. Kati mu butuufu bwakyo bo abakulembeze omuli ne Lord Mayor Elias Lukwago nti temusobola kukola kunoonyereza ku bantu abakola ensobi mu mbeera bwetyo nga bakyali mu woofiisi. Muyira sooka kubawummuza olw'okunoonyereza n'okugenda mu maaso kuba basigala mu woofiisi ate bayinza okutaataaganya okunoonyereza. Kale mu mbeera bwetyo ebyo byebisobodde okubeera nga bibeerawo nze sigawa mu lishi. Nyongera okubajjukiza mwenna ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa n'awayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2. Eddagala lino lisobola okubanga likutuukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Ssente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaaniriza okujja okujjanjabibwa.